Obudde bade bwamusana mu ggwanga wadde ng'ebitundu ebimu ng'ebiriranye ennyanja Nalubaale nga Entebbe yo byafunyeeyo olunywankoko. Otya nno munnaffe eno y'embeera y'obudde okuva mu Yunima, nze Annent Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'embeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga empewo ez'omukalo ezikuŋŋunta okuva ku ddungu Sahara okudda mu bitundu byaffe era nga bisindise omukuubo gw'enkuba okweyongerayo ddala mu bukiikaddyo obwa Tanzania nga kye kiviiriddeko enkuba okukendeera mu bitundu ebyo ebimu enkuba mw'ebadde etonya. Ku makya tusuubira olunywankoko ku nnyanja Nalubaale era ebitundu bye gwange ebisigaddewo byo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira era enkuba okutonya ebitundu ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale awamu n'ennyanja Nalubaale era nga tusuubira n'omusana okusigala nga gwaka nga bwe gukubaakuba mu bitundu by'eggwanga ebisigadde. Tusuubira ebbugumu ly'empewo erya waggulu okulinnya okutuuka ku centigrades 29 mu kibuga kyattu Kampala 28 e Masaka ate nga yo e Kasese tusuubira temperature okutuukira ddala ku centigrades 31. Ebitundu ebiri mu bukiika kkono bw'eggwanga lyaffe yo tusuubira temperature okulinnya okutuuka ku centigrades 3 okutuukira ddala ku 33 n'34 eyo mu Karamoja wadde nga yo e Kabale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 25. Era nga mu kiseera kino ng'ebbugumu ly'empewo erya waggulu lirinye okubirizibwa okunywa ennyo amazzi okusobola okukuuma obulamu bwo nga bulungi. Okweyongerayo mu bibuga ebimu okusukka eggwanga lyaffe nga Mombasa wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuukira ddala ku centigrades 31 ateyo mu Moscow wasuubirwayo omuzira. Mu New York wasuubirwayo enkuba okutonya ateyo mu Dubai omusana gusuubirwa okwememula ne temperature okutuukira ddala ku centigrades 31. Yo London obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde ne temperature okutuukira ddala ku centigrades 10. Weebale kubeera naffe akaseera kano, nze Annent Nakimbugwe, weeraba.